Okusaba kuno Makumbi agamba nti babadde balina okwetegekera okwongera okusabira abantu abali mu Uganda wamu n'eggwanga lino olw'ebizibu bye biyiseemu naddala mu kalulu akaakaggwa. Okusaba kuno kwetabiddwamu n'abantu abavudde mu mawanga ag'enjawulo. Makumbi wano wasinzidde n'asaba omukulembeze wa Uganda okutuukiriza kyeyakola okulwanyisa enguzi efumbekedde mu bakozi ba gavumenti, era ono asabye baminisita abaakatula mu ofiisi zaabwe okukola obulungi emirimu gyabwe nga tebatunuulira mbuto zaabwe zokka. Constituency erimu abantu 15,000. Your constituency has that. I think what would be so important. What would be so important. Is to be that when you go back, they will just vote for you because you worked for the village. Now we are going to dedicate our nation. And we are believing God. Onera asinzidde wano n'ayambalira ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu olw'obutalowooleza Uganda ne beerowoozaako bokka nga baagala emmotoka ez'ensimbi ennyingi kyokka ng'abantu be bakiikirira bali mu bizibu ebitagambika. Munebena n'omutima gw'eggwanga muzimbe eggwanga lya Uganda. Abasinga bannabyabufuzi balinnye ku manyonyi bagenzeko mu mawanga nga America, London, enguudo tezirimu binnya, amasomero malungi, abaana basomera na masuuti abasinga. Ekyo kye mulaba e Bulaaya tukiteeke mu ggwanga lyaffe Uganda. Eggwanga lyaffe lisobole okuzimbibwa. Tulina ebyobugagga bingi wano naye buli akigwamu ayagala kudduka. Tunoonya mmotoka za milioni 2. Kirungi okuvugwa emmotoka ennungi, kirungi okubeera obulungi, naye ate abalala abatasobola kutuukawo otuuse bayambe obalage nti olina omutima gwabwe n'eggwanga lyabwe. Bishop Makumbi era asabye abantu okwekwata Mukama Katonda kubanga ne balaba nga aluddewo okubawa bye baagala abajja kubibawa mu kaseera konna akatuufu. Katonda yatandika eggwanga lino agenda lisula mu kkubo, agenda litambuza ebizibu byonna ajja bituyisaamu, tufune amalwaliro, tufune amasomero, ebiriwo ebitaliiwo era Katonda agenda biteekawo. Kimutwalira nnaku ku nnaku baddakiika y'ensonga toggwamu maanyi. Guno omwezi gwa 6 tukyalinayo ogw'omusanvu, ogw'omunaana paka 12. Nsaba Katonda nti buli muntu yenna alina ekizibu ng'alaba ebintu biringa ebiganye ddamu essuubi ebintu bigenda kukyuka. Oluvannyuma ng'ali wamu n'abasumba abalala basabidde Uganda okuvvuunuka ebizibu by'erimu kati gamba ng'omuyaga gw'ebyobufuzi oguliwo akaseera kano. N'okufa n'okulwanagana n'okuttingana, Uganda eneba ya mirembe, Uganda eneba ya ssanyu, Uganda enebamu amaka agateredde, enebamu abaana abatya Katonda abaweereza Katonda. Tuwaayo Mukama eggwanga lino amabanja, ennaku n'amaziga.